Bane mwe bale tugoberera nayi musinzira enzo omukuguru ko nguno ndi ne mukwano gwa mwe chali wa mwe mumanyinga muwanguzi Dennis mumanyinga sineke ne muwanguzi Dennis gwendi naye osera kan tusaze wote munonye ko ubaye nabiye tuseko sireke sebo saga la kuita nyo sineke nya kuita muwanguzi babuze kaba ku eh abaturaba mwena njagala kubabuza ko ese nje bare ko je mtu sake ngaro mwe bare kusabira muwanguzi Dennis nokusigalanga mundo zako mwe bare kunjagala abantu banyi basange yo mtau nuri na imirize moto kanaga na kwebaza inga yakulaba ko inga yakulaba ko mwe bare nakugoberera eh batu goberera eh mwe bare nakugoberera mbozi era njagala kubagamba nti buri kimu kirungi buri kimu kiri burungi eh okusoka abatulaba Seneca inabi ya tuuseko yungina biba huulira katuka menti aina achievement za mirundi ya ebiri echisoka abatu gobele umundi ya kusoka ono yali mubi na wavuamu mbubo gobele de story ya fe ukuwaji tuwa tamikili atili sicho chimanyi na ye Seneca ya funu omulimu muwanguzi Dennis Gotuli na ye echoko biri waluwe ya muwade pichipichi mpya ne sente ezigeno muyama ko kubira nge ntandikwa wetugenda okutandikira muwanguzi wafunye utusoke ku kyo mulimu oboli yawo omulimu zo tugenda okola olwase chulito eno ebirala sija kuogera bite ruzi za muli ya kuogera je nako njo okolera naye otubule oboli yawo ebyo mulimu bitandika bandi yawo nari na chazange gababerawo omuntu omwe yankubira si nangamba nno chari ye naye wano wabadde wa karimo onze karimo ki omuntu akubira omumanyi mumanyi mukwano gwange sirikare sirikare wa maje yesibo anenga mmanyi mukwano gwange tumanyi gani kati nga mubuza karimo ki nangamba akarimo kari wano hari kororo wano waliwe kifechimu bagara omulongosa asobola okirininga nangamba naye mbaze bazemu nenda ba engeri gyoli omubulizi w'enjiri yesibo kakajja kusobola kuwa obudde okusobola okusigalanga okola bulungi aha gulinga gwa part time kati nga mubuza guli gutya soko nsomere mwawo mbulire ndabewe mba mpitawo njije ngangamba okola kuva saawa emu kale okola wonawe yagalidde okutuuka yinza nokutuuka 12 naye by saawa 5 mulimu gwo gumaze novaawo ate nanganda ate basasula bulungi nambulira sente ze basasula nga mbutuufu ndabira ddala kiba kikola ngaolaba oyita nga ndaba mpita kati kwe nimugamba nimuga omanyi nimuga kandi nye nkole ki nzije kwe kulinnya nenkola ki nenzija ati bwe najja waliwo nnyo abantu abali baagala omulimu ogwo baali bangi omulimu gwali gumu gwali gumu naye ng'abantu abagwagala nga bayitirivu kati naye ekirungi chansi gye nafuna ngenda okutuuka ku muntu eyali agaba omulimu nga mmanyi era olwanda bakubwa ati bino byebabadde nga bagoberera vidiyo zange bwe natuukawo nangamba gwe musajja gwe nkumanyi bulijjo nkugoberera era yangambirawo gwe nkuwadde omulimu teyakutya teyantya nakunti yangambirawo nkuwadde omulimu saakola wadde interview saakola ki buli nti gwe nfunaakusaba ki yangamba bugambi genda olete national ID nengenda nenjireta bwe nangamba duka genda mubanka gulawo account nga sina na sente zigulawo account era nakukubira sente gwe yazimpereza nozimpereza zinakozesa nengenda nenzigulawo account nenjibatwalira national ID yange nimbatwalira ebaluwa ya chairman mukatundu wembaddembeera nebabirikodinga bulungi nentandika okukola omufunzi atulaba oba atuwuliriza yinza okwetaga okumanya bakusuubiza kuwa sente mmeka bagenda kusasula emitwalo 45 gwe musaala gwe bansasula omwezi era nga 29 ng'omwezi guggwako sente ezo ziba zituuse ku akawunti yange ziba za45 ekyazanga wali ofuna sente mmeka ekyazanga nali sifuna sente ziryawo kubanga ka business ke nali nina capital almost yalinga wa 20 kati ng'ofisa olusi motoka kujjako tukuweyo omutwalo kwata ye ebiri ekyazanga just kaali kalimuke nali nina kuyiyizaako obulamu ndeme kutuulira bwereere just obeereko nekyokola obulamu busobole okutambula nenfuna omulimu ogwo nga situyanye nakutuuyana kati nintandika okukora
era ankora nakati uwasero kwezo buna atero kugwa bakusasura sinziranga bwinatandika almost nakuzo mwezi 19 19 mwezi gwo omwezi njya kubanga maze yemetwa 18 era era bananga balala bakura yo bakugamba ndi ngo mwezi gugwako urusti bagurinda tubagurinda nakugwako oba bula yo nakuru musente zo zibaza tuseka da kwa account era ka message ukafuna kusimu sente yeko zechi zigenda kwa account tuse kati echo echo kiba kichari yao mba nchari wano eseka wasenguka nasenguka nivaye chazanga nenkoma one byange byonna ngati tunatuka ko chakubye osinzira kugenda ku mulimo ogo nina akatundu wembera o naguru wenafuna akayumba wembera wemva buli kumachane ngenda ku mulimo ate gwa buli runaku si buli runaku kubanga abakora tuli babiri tuchusa chusa kora ina kubiri ne mnange na kora ina kubiri ne mpumure na kubiri ne nkore na kubiri umufunzo muri mu murundi nyo ofisa obu bo budde mu fisi za dara kubanga katubonda birawano na nyuse da byamba demva kora na nyuse da kati ngenda kora byange oba kubulira njiri oba kulambula ko banange oba ngenda kati mu byange yashitegeza nti ne bobo ina kale mwakala nsoboro ile kudda mu nkora nokora ko budde bushya budde bubungi bungi nyo so bwishyo kati mbancha ari yao katono nyo abantu gobelera mwebale nyo mwebale dala mwanguzi Dennis yono mwamugobelera nyo nga sineke akasera kane chazanga yavayo katonda ya musasa nafu no mulimu gomusasula bulungi mitoro 15 omwezi aya yabadde achari yao oba tugambe katonda namuletera omukisa omulala kakati kuna kubabadde lwa sande mbandi ewange ntunde omwana omunga ngamba nti omukugu ndalye sineke konzire sineke omulabiwa ti sineke abadde mukyaki yaffe yaze sineke bamuwadde pikipiki empya sineke bamuwadde sente nemugamba okakasa nti naye sineke natangamba nja kumubuuza naye abadde musanyufu agamba nti sineke agudde mu bintu bamuwadde bajaji empya nemugamba kamulinde nyamukubira ne kukubira essimu nga teriiko ne nkufuna kumacya ejjo ne nkufuna kumacya n'omuwulira kati mba nkyali yao bino bitandika bitya mba ndyawo piki okusooka wagifunye piki nagifunye nagifunye weri na ne rogo buku eri mmanya gange muwanguzi Dennis n'ebijogerako byonna omusolo musasule bankoledde na tini namba nebasasulirako omusolo kati mba ndyawo abatulaba bajja kunsonyiwa mbandi awo nga muntu omu akubira essimu tomumanyi simumanyi ngamubuuza akuba ku simu ngakuba ku simu yange ngangamba nti essimu yeeno nti nagijja yamburedde we yagijja newankubadde mbadde sijja kwagala kwogerayo ngangamba nti nze Brian nsabira mu chachi bweti ne bweti chachi ngagimbuulira chachi ndowooza chache sijja kujogera kibi si kibi sijja kujogera naye okay tujireke ngangamba nti angambulira chachi mwensabira ngangamba nti omusumba waffe abadde yagoberera ku storezo yabadde agoberera storezo sinzira ddala storezo zone za SB4 ze yakwata zona yazigoberera naziraba nagamba nti naye yasabye ojjeko ku chachi nkya ayagala kukola ki ayagala kukusabirako omusumba ayagala kusaba nawe omusumba omwo w'amaanyi mukampala mwana kati nange ngangamba ye tekirina buzibu nja kukola ki nja kujja kati nga nsituka olwokuna akugamba nti omusumba ayagala kukusabirako ngambuuza obeera wala ngangamba buba obeera wala so okusindikira transport ngangamba sibeera wala mbeera wano kororo bakuyita lwakumeka ba olwo lwali lwakusatu lwenjogera naye ngangamba enkyakeera jangu ayagala kukusabira kati nga nsituka nga ngendayo so bwe nagendayo ngabanyaniriza bampandiika bampa ekipande muwanguzi bawandiikaku muwanguzi Dennis biki byoyagala tukusabire nga mbyogera esawa okusabira ko wali oyagala nali sikyetegekedde naye nga nali nkyagala kubanga ndi murokole kati lwagira nga bantwala ku layini omusajja ng'ajja owokuna simumanyi simulabangako naye omusajja
bwe yatuko kunsabi omuntu ga muchache iyo oyina ekipande enyine ekipande kiriko erinyali ekine erinyali yange mu wangu za Dennis nebino bino byayagala okumusabe omusajja bwe yatuko kunsabira natandika okumbulira ebintu byo twakolanga eddanga nja ani akusabira musumba wa mtu ukakonga nanza ddayo akusabira muchachi nga abantu bona mwebali abantu bona mwebali nga bakungaye badde manyi nti muntu kumwe yali asabira muchachi era yali service namba kati atuka kugatuka kunze nasabira bwe yagira nga atandika okunjogera ke ebintu bye nakolanga byenyini stories nga ayogera ebintu ate bye sayogera mu stories nandigambe nti yabijja mu mbozi ze nayogera ebintu bye sayogera ebikusifu ebyange ebyekyama bye nasigaza ate nga yabimbuulira nga ayogerera na byonna nga mugamba ebintu bituufu byoyogera era nga mbuulira bulungi nakunyonyola kati bwe twamala nambuuza okola ki ne mugambe kituufu musajja wa Katonda olwo omusisinkanye weka tuliawo twogerayogeramuzindaalo n'abantuabalala bawulira kati nga mbuuza okola ki nga mugambe kituufu musajja wa Katonda sina mulimu mbulyawo omutuufu gwenkola mugamba ndi awo mbadde embeera kyazange eyo ntambula n'abasuubuzi b'amatooke nimunga kati nyinaje nafunye akalimu eyo ekoro naye sambulira sente zenfuna ngamba nafunye akalimu kakulongoosa just mbeerawo bwentyo bwentyo nga mbuuza osulawa namugamba naawe okusula nawo siri bulungi sigamba nti obanyina abantu awokusula awatuufu kati nga ngamba nti kati ffe tusazeewo ekyakigenda kugulira boda boda tukuweyo n'emiliyoni nnya ogenda otandikireko ekyakye ngaekuba enduulu naye nze sasooka kukuba nduulu kubanze sikyamuka ekintu nze mmala kukirabako nendyoka nkolaki nalwawo okukyamuka nga bagamba sanyuka nga nsanyuka naye nga muli omutima mmala kulabako kati ekyankanga nali nvaawo bwenti ngagamba naye nsooka okomewo ngagamba ngayita awo ngagamba bo muofiisi nsooke mundeetereyo emiliyoni ya sente awo nsooke njiwa omusajja ono agenda agira alyako asooke yenazeeko enfuufu agule ku ngoye ennungi ayambale agule ku ssimu entegerekeka afunaawo okusula then olwokuna tulyoke tusootinga ensonga ze nga bajayo akakadde ka sente nga bakankwasa mubasa nga bansimba akakadde kolwo nga nfuluma nga ntambula nga nvaawo naye najja mukubo nga ngamba n'ebyo asande nibwe bitatuukirirempaddeyokyonfunyeyo kyenfunayo era abatulaba bwe natuuka ne nsobola okugula essimu era yiino abatulaba bagira yiino essimu ya smartphone nagenda ne ngula essimu nenfuna ennyumba kulu egula essimu eno mugire bayiinokati kwali kati ndi ku kitimbagano nange kati nenseparatingako akasente akasigalawo nenfuna wenkateeka enkatereka kati bwe lwatuuka olwessande nga naaba bulungi nyambala engoye zange ndabika bulungi nanzira mulandumba ngendendabe bwe natuuka nangamba tuulaawo nga ntuula nalwawo nnyo naye nga baŋŋamba gendako wali mukantiina osooka ofuna ekyokulya nagamba sijja kuddamu bya mmere nga sinalaba kyandeese mala kulaba kyandeese kati mba ndi awo ng'omuwala ajja nagamba tenaye omanyi nti abantu abagenda okuleeta pikiyo batuuse edderi gye bagenda okugigula omuwala akugamba nagamba nti naye sinamulabako nagamba tiini namba baagala obeere ng'olina national id oba tiini namba oba balina okusasula omusolo ate baagala ne kaadi yaayo okujja wandika mu mannyago nga mbuuza olina endangamuntu nagamba endangamuntu njiina naye mbadde nsazze nayo nagamba katukuwe transport wano linnya booda wano odduka ogenda okole ki ogireeta nga ndi nnya booda naye amasimu agankubajja bankubirwomu amasimu mukubo ngaoliwampozi obeerawa ngagamba ebintu bino biyinza okuba biri sirias abasajja nga bambuuza mpozi kata ekyalo ova mu disitulikiti ki mbabuulira ndiwentungamu ndigombolola bweti nga bawandiika nga nzija nga nuna national id nga njibaddisa nga bagamba ddawaawo otuule nga ntuula kati ziba ziwera sawa eri saavisi egenda mu maaso mu kyaki omusumba gyali akolekyo nze ndi ku bya piki kati mba ndiawo 12 kitundu nga bagamba jangu mu kyaki otuule nga bantwalira eddala eri mu maaso nga bampa ekifo nga ntuula piki etuuse tenatuuka sinagiraba nako kati omusumba bwe yamaliriza byakola ngagamba banange kasooke tuteekeko ka vidiyo kano omusooke mukalabe nga bazaayo biri ebyolwokuna bye baalikodinga nga bansabira nga njogera nga mpa obujulizi bwange ebiki byonna
Kati wama lukubite kako chachi yone tube lwa sande Gagambo msajja wa msumiza pichi pichi mjiredi Ngindo ukuraba wanga pichi majireta ukatuti Mpiatuku Mpiatuku Iriko nobu veri Nga majireta Mwayamara nga gamba tete tuko makwecho Nobu kade bubuna kutuwa msumiza na bumbu ulete Ngechibasa bachireta nga bachi nkwanga Ngambuza yamburiza nao ngesiyo ne Ngambuza pichoma nyojivu nga mgamba simanyi Ngambuza katu kujituwa roti nga mgamba Tuwela likirileja kutuwa Kastanji funyi Nga mgamba soka wete gireze kade yo nganju soma Kade soma manyaga ange Tini namba bajimpa de Umsoro wasasude Ngangamba Katichetuba tukura katukuo mtu wano Akuvuga kutuari Ngangamba buva wanuraga Ngangamba angenda Kujinja road police station Uwenjagara webe korachi webebera Ndabwine soti inga Ndabengeli jengendo jiko sara Ukujibu karo jimanyi Simanyi Simanyi Ngangamba mvubuka o Bansimba elementi yange Bansimba kadi yange Mvubuka tutugula kupichi Mwendo pichi mwendo wena korachi Mwendo wena jifuni Nganzija Uyono kuchikiriza umanye chintu wechiku wako ngati wetegese Ngozo wako kena mbo wako na ajichima Ne atawa natuka wano Omusajja kwa vampira kwa nantani kwa kumburida Nangamba kakati chobo kora Wojiteka sujanjuri le osi stationi Atebo nobo tando so kufuga Tovivuga chiro Kumamisana Amburida Okumanye katondo no ye unisa Ne ku Jinja Road Police Station wano Nariyo rede nga nina waba sirikara abariba Abari tebaka kasanga naruko kilada Nga bacha nundo Omu kwa sirikara ba Mbani ya kubu uzanti Mwani kusisa ku Jinja Road wano Tebaga Kati wena tuuka Tebaga uzeza vila la Anti kakunyumizi Wena tuuka Chino Ngira Sawa ngei mchitunda Ngira muofisi ya osi station Mwanda banganga mpango Tuwa betu wadala na kunja kukwata Tuwa atura meeting ni RPC Pade tusazeo Tude mtu kukwate nga mgamba fande nga tona nkwata Soko ulideze mechindese Na ngamba chichi nga mgamba muna ingi Najimva Waruo mtu yangu lide pichipichi na akura chi Najimva Nimga na hingi lijesimanyi kubuga Made njirese jirewe era wano ngangamba gwengani ayinzo kuwa pichi gwe gomu yaye gomu be afande kama ngamgamba afande kadi yino ngangamba kadi esuma manyago esuma manyaganga ngambuza dara mpuzi kano ge manyago ngamgane national ID yino ngatunu yebiri ku national ID yebiri ku kadi unayo msajja ngangamba chitigeza kadi waterera dala kadi oli muntu omuburi yaje je pichi pichi ngamunyonyola ngangamba Chitegeza wadele la katholi mtu wadala Ngamgamba yae Sita ebi ntukate birunji ndi mukola No nyamiri munga Ngamba pichiteka wano Ngajipaki ngira dala wa masoga ofisi ye Nganonya waka tunduvare nganjivika koku nguru burunji Mwenye ntue chama gero wechite wechakorachi Noza abatu gobele lechifana nja pichipiche ya mochiraba Nchibate redeko Muso uroka kasasine kebya yogera Oba mwanguzi denisi Bamu wade pichipiche Ye erimo manyage Manyagange Kadi zenjina Irimanyagange Mwanguzi denisi Rakati wanuntani sokuraba nga obulamu Omusirikane nga gama antipati Nga gamba teka o ngangamba tekao kati orokuba nari nyina na jukira nari nzengo rede nyina nyina sente nari nchazi kati ngambuza kwa nari nzina nganstade munsa unginsa wozo nazizimbye baba bazi mpabukade bunanga atesa change ngambuza sente zo ngenda zisuzawa ngamgamba sente ngenda wari ngenda ziteka kusimu yange machano nyengere jenzi teka mu banka ngangamba kari Nayagala okumanya ya chamuka nayagala nokumu wako nimuka mafando wangu we chebiri ogendo onywe mukasoda ngamba ngamba gori wange gori wange sagala sagala sente zinyina nyina chi nyina sente so njagala nyo gamba abantu abandaba nti omuntu ochuka abantu abaroza nti omuntu abambale baroza nti olimba katabali baroza nti nimba bagenda kubanga bakakasa kubanga jibujja nsubira okugula wo TikTok account nina tani ko kubulira enjiri online nina tani ko kola ebintu ebyewunyisa kati ntambula nafunye nimanyite kijja kuntu ali abanga deno okuyiga kiya ngenda jevugira era mbadde nyakubuza nti pichipichi tojimanyi pichipichi simanyi naye oina nteka teka chikungenda kuyiga Of course nina bananga abalina pichi aba benkwatagana nabo bagenda kunyamba ku kuyiga kichinja kuntwalira banga deni ngenda kuyigira ku pesi yange tosobola kujiwa muntu kuvugira sija jiwa muntu kubanga njaji muwaji pampa gure ya jonone sija muvunana eberewo yange nze manyi ingiri jenge ndo je kwatiramu omulimu guno ready go badde wasangidwanga wafuna gu
ona guva ko oba sijja kuva ku mulimo gwange kubanga ready it is a part time job nja kugukolanga sire ku pressure sina pressure yonna ngenda kukolanga bwemvayo bwemanso bode mvuge pichi yange eh bwembankoze echebiri mmemanyanga inkoze ezo okulya ngazibera wali eh ezani badezi nani badendi amunga zigena ngazikorekira esawe eno to kubango badde mu mulimu gwa matoke mabiri eri wa mchaza tosubira gamanto boji twale esomba matoke sisubira olwensonga badde mulimu gwa matoke nsi gamanto na ina kugenda munga gwe murungi segwari murungi just na ina kugenda mu ruko banti gwe guriwo nokusobora kubanga okulamu kokiriza aha ate bari banzikiriza omanyina bera nnyo muno na inga tewali ayinza kukiriza berewo na yabo bari banzikiriza mbera nabo so kiyange berewo kumacha kumbadde nyina mukono wimanyo bera na ine muganti sineke bamwade pisiki cha kumanya nambuze chibuza nanga naye sineke monsa ina ya bantu ina umwana ina umchala ina bazadde ndoze bimuti yabigoberera sineke monso ina yo muntu munsi na yinyi no mwana na ina zara yo mwana na yo mwana nafu kati munsi na sigaranga bwendi na ye obulamu bwe bwachuka nandi bado boli yao naterera na yimfu mu mchala ne mpasa ne mbera ko na maka na yu bulamu bwarwa ngabo manyo bulamu transforming a slowly by slowly si ya mpasi ya kupapa na ye kati obulamu ngabo buteredde ngenda kufuna akayumba onsobola okubeera akarungi nja kusobola kuteeka mu kubuntu nina subi nti ngenda kufuna omukyala mpase mbeere ko n'obuvunanyizibwa mbeere ne famire era ruse gyebujja maaso awo njagala okulinnyako katono ngendeko omukyalo gyensibuka gyenava mbanoonyeeko maama yafa ni baganda bange abalala be nalinzalibwa nabo omutaata ow'enjawulo gye bali njagala katutandika kubanoonyaako mbere ko omuntu wakati nyina ensonga lwaki nyina okubeerawo nyina ensonga lwaki neetaaga okubeerawo mu nsi era mbakakasaaba abanda bambakakasa nti obulamu butransfominga butambula sigamba nti ndi awo ndi mu kifo kimu omusumba ono eyakuwadde pikipiki n'essente ezo esaawa eno okumwekengera kwaweddewo nti oba alina kyayisaawo oba alina kyabala nze nabadde simwekengera kubanga nkimanyi nagenza okugendayo bwe nze of course mbadde mumanyi kuba mbadde mugoberera wabasumba bonna mbagoberera mbadde mugoberera nga nkimanyi nti yagaba musajja mugabi ayamba kubanga waliwo ne gwe mmanyiera omusajja oyo abeera awo naguru yamuyamba n'amuwa entandikwa ya bukadde butaano n'akola bizinesi kati musajja w'amaanyi alina amayumba apangisa amanyi abasumba bangi kituufu buli musumba aba n'ekigendererwa kye baba n'ebigendererwa byabwe baba ne bye bayisaawo naye nze mumanyi mu respectinga nze manyi nti musajja wa katonda era sobola kugamba ngu yampadde kubanga singa yabadde alina kyayisaawo nandisose kutuula mu meeting nga sinafuna bintu bino okitegeeranisiina meeting nemu gye natuddemu ate buli kimu kyonna kye yakoze yakikoledde mu lujjudde ng'ensi eraba sigamba nti twagenzeko mu kasenge mu lujjudde era kyaki n'ekyamuka abantu bonna ne basanyuka era nafulumye banvuze n'okunzija katuuti wennyini nga banfulumya kyaki nga buli omuwe na buli omu so ekyo sirina nakyo nkibuusabuusaamu kati ku poliisi pikipiki weeri oli sure nti tesobola kufuna buzibu bwonna pikipiki we nagitadde kubanga ne osi station nalingipaakinzi wabweru wa station nangamba awo wogitadde si warungi giyingirize ddala eno mu maaso ga ofisi yange ningiteeka mu maaso ga ofisi ye munda mu station munda nenjirookinga bulungi era ngenda kugenda njigulira olujegere nzize ndwongeremu nagibiseeko akatundubaale enkuba bwetonya tegikuba ngenda kuyigira ku peesi yange kuba sikugamba nti yentandikwa gyentunuulidde olredde ninawo kininawo mpola mpola kyobulaba nasobodde n'okukwata akasente kange nengenda nenzigulawo akawunti nenkateekayo kabeereeyo sina puressure nyina ez'okulya nkyalinawo embeera sipapa mpola mpola nga tumaliriza nali njagala kukunoonyako tukyogereko emabega awo tubadde tulaba nnyo obubbi obw'abaana bakuba ttike abaana bano ogenda kutuwulayo katono babeera balina abatuma
oba bakola bya kati enkola ya ekina semba yo obawereze message nti basobola enkola ya chiuka mu sebisera otwaberera mbikorobero twakoze sebwanga twakozesebwanga nga tulina abantu abagagala mwavangawa twasi era awo twavanga awo mukisenyi na muwongo omugaga n'abatuma ne batutuma mugende mukole bino ne tugale tubikola naye kati enkola kati yakyukamu kati wabeerawo gurupu nga bw'owulira kasolo gurupu ebiseera ebyaffe walinga yaffe bagiyitanga bisatini nga talina liida nti nga talina linnya kati waliyo ezedda kati ezaleero teziriko lidda ezedda zaaberangako n'ababakozesa naye kati ez'ennaku zino waliyo kati waliyo waliyo abaana kati abeeyita abagaaza tuva mu gaaza site kati ezo gurupu baba bemanyi babeera osobola okusanga gurupu ngaerimu abaana nga 15 naye nga bemanyi tono munange tukola fenna nomunange buli muntu aba akola bibye bakola byabo kyengezako okubuuza nti bino byetulaba byetubadde tuba mu butambi ne bajja ne babuukira omuntu ne bamukuba ne bamutwalako ebibye mwabikolako aa ebyo tetwabikola kubanga wetwabbiraffe ebiseera ebyo enkola si bwetyo bwe yali ebyaffe byalinga nti bwenkulaba essimu ebeeyi ng'eno bagikute mu ngalo kanzije nonye engeri gye njikunyakulako nze ŋŋende kuba nkimanyi tojja kusobola tojja kungoba naye kati ensi kati yatabukamu yatabukamuko ate naddala Kampala kati yayonooneka okuba sobi lwe yafa abaana abaali bagoberera sobi emitwe gyabwe kati gyayonooneka balinga abayonooneka emitwe kati bintu bye bakola kati bya bulabe nnyonnyonnyonnyonnyo kubanga sobi we yaliwo nga okutta si kungi tebakozesa nnyo pevers ezo nga si zakuna kati baleetawo n'enkola ya pevers akusanga ng'ovuga emmotoka n'agiva emabega twaa n'agikuba kati gwe n'otunula olabe ani akubye emmotokayo najja n'akubaakuba n'atwala ebintu byo so kati enkola yayonoonekamukko yayonoonekamukko abaana abamu abakola ebintu ebyo abamu baveeyo mu byalo ne bajja abalala bali awo mu kisenyi bakulidde awo mu kisenyi abalala bava mu geeta ez'enjawulo naggulu na muwongo kati baana balinga kati n'enjaga n'enjaga naye eyina ekyengeri gyegenze ng'etabula emitwe gy'abaana kati ye of course ayinza okuba ng'akwagalako mutwalo njala y'emuluma ayagala omwoyo omutwalo agende alye naye ayagala amale kutuga butuzi oba akukuba ekintu ku muntu akuleke ng'ogudde awo akugyemu z'olinamu olusi nga tolina nakyolina naye akulesa akukubye so embeera kati yatabukamu yatabukamu era ntwala omukisa guno abamu nfunako chansi ne mbalaba mu getogeto zaabwe eyo gye ntambulira abalala mbamanyi ebikolwa byabwe byebakola mbimanyi nti si birungi njagala okubagamba nti ebyo twakola n'ebisinga awo ebyo bye mukola babiveemu ebyo si bipya twabikolakola dda babiveemu omuntu osobola okubeerawo ng'obulamu nga tobye newekolerero obulamu kati nange nsobola okufuluma nga nyambadde n'enyuma naye ng'ebiri ku mubiri gwange byonna mbiguze na ntuuyo zange nsobola okubeeramu n'omutwalo nga nkoze bukozi nga sibye so baveemu obulamu banoonye emirimu gye bujjanye n'emikwano gyange benkolagana nabo waliwo omukwano gwange gwe ndi mukukwatagana naye ali mu kuzimba rehabilitation eyo saidi z'ewakiso tujja kutandika nga abamu kubalumba eyo mugeto nga tubayamba tubatwala eyo mu rehabilitation basobole okubeera obulungi obulamu busobole okukyuka obubbi si yenkomerero okunywa enjaga si yenkomerero okukwata abakazi si yenkomerero waliyo ekintu ekirala ekirungi kyosobola okukola obulamu ne bubeerawomesaji gyensobola obbawa yemesaji oyinza okukolaki yemesaji gyensobola obbawa okubawa okay toyanza toyanza ege banaffe abadde batugoberera yono Dennis muwanguzi kaakati erinnya netwagala omuyita liri erya sineeke lyali lya mulimu guli omukyamu bwe yavaamu katonda bwate bwamukutte musajja mulokole emukkiriza kaakati agamba nti katonda yakikoledde era nakikubuuzizza ejjo nti webaza katonda oba musumba aa nebaza katonda nze musajja mulokole ate ne musumba yaŋŋambye yaŋŋambye tonebaza nze genda webaze katonda ogwosaba ye yankozesezza okusobola okukolera ekyo kinakkoledde katonda yakozesezza musumba yakozesezza musumba yayitidde musumba okusobola okufuna ekyo kubanga si bangi tebabifuna kubanga ne mukyaki mwenyini mwenabadde nga mulimu ababeeramu abagamba kale ffe bulijjo tubeera wano bulijjo mulimu nababeera mukyaki omu nga baawo bamemba baawo nti musumba lwaki yabadde interested nnyo kubanga nze
n'omusajja yankubidde yangambye nti bulijjo barudde nga bannoonya tibarudde nga banoonya nti musumba yabawa instruction zibannoonya naye bwe bagoberedde nnyo ku mitimbagano gya SB4 nebabaawo we bagudde we yateeka enamba yange kati kwe kunkubira era ne bangamba tuli basanyufu nnyo okufuna so kyenjagala okugamba nti nze ono namutudde nga Katonda Katonda yakoze kubanga ndudde nga nsaba ndudde nga nsaba nga ngamba Katonda obulamu buteekeddwa okukyuka wateekeddwa okubeerawo ekipya obumbi nabuvaamu nava mubikolobero saava mubikolobero okubonaabona nava mubikolobero obulamu busobole okubeera obulungi nsobole okubeera nga nsobola okwebeezaawo kyekyo Katonda bamwebaziza nnyonnyonyo n'amaanyi nensasola ekimu ekyekkumi era ndi mwesigwa mu kuwaayo ebiweebwayo kuba nkimanyi obulamu bwange tebusobola kubeera bwe buti wateekeddwa okubeerawo ekintu ekirala ekisobola okutuukawo mu bulamu bwange ate bingi bikyajja nze bingi bikyajja ok banaye tuyanza tweyanzeege bwetyo butambule njagaddeba update ku mukwano gwammwe ono gwemwagoberera ennyo ye muwanguzi Dennis yafunye pikipiki empya bamuwadde capital ate yafuna n'omulemu byona byagidde mu kaseera katonoamaani mwebale kumusabira yinza omukugulu kuno tujja kuba tudda naye tusigala tumulondola tulabe aprogressinga atya n'obulamu bwe yayingiramu buno ng'ovudde avudde mu bwobubbi tujja kusigala tutamba naye nkolampola mwebale kutugoberera.